walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. The world may Ngwanyanga asanyusa okulaba. Angesanyusa okusanga. Kana mutya. Sigamba. Ogamba otya? Kituli. Gyebaleko. Mpola mbazira omwendo. Affe gye tuli tetulina ttabi. Ng'onyirira. Ebale kusiima. Mama akuliisa biki ennaku zino? Mama abaana bingi. Wanyiridde luno? Onyiridde n'onyiriramu n'ebya gavumenti byonna. Owe n'ebya gavumenti. Ogamba otya? Sigamba. Obulamu buli butya? Obulamu bulungi. Pozibwe. Wange si bubi. Bwe bulungi. Mbadde awo nendaba nga ndi olinga kanzija nkulambuleko. Iya, bale kujja kumbuuzaako era. Omutima gunzirukidde eno. Gunkubidde eno. Kituufu era wali we nnakubiridde. Nabadde njagala tugendeko ne baba bamuseeya. Tugendeko ku office tumulabeko. Ku office? Lumtataganya emirimu gye gyali mu kakkalabya. Era ajja fissa wakadde. Tusaako. Kale. Tekirina buzibu. Tujja kugenda tumulabeko. Ate nga naawe ayagala okukulaba, naawe omulabeko. Kituufu. Kituufu. Musanyufu okudda n'enziramu nenkulabako mu lwenkulabako mbeera musanyufu. Mbeera musanyufu ebya ddala. Musanyufu nnyo. Webale kujja kundabako. So, mbadde njagala nkufunereyo ku kyokulya, then tulyoke tugende. Bankuleetereyo ki? Kyakulya kibaagala okumpa. Kyonna ky'oba oyagadde. Benda nkusaba nasobola obbimpa. Kyonna gwe ky'osaba nsobola okikuwa. Gwe? Wanje? Byogera bya ddala oli kwalaali oba? Ndi kwalaali. Gwe saba ky'oyagala nze ndeete. Naye ebiseera ebisinga njagala nnyo kyemba ngenda okulya nti efumbi oba omuntu akifumbe nga wendi. So osobola tubifumba ffenna. Osobola kufumba byakulya ki gwe mugwanya? Tano nfumbira nno ddala. Nga ki? Emanyi okufumba. Manyi okufumba amagi. Then nekyayi omukalu. Biveeko ebyo gwe. Awo ndi kabaka. Biveeko ebyo. Kanga nekuleetera ekyokulya. Tugende. Kale. Njeri nkunoonya. Bukola emirimu tomala. Gwe. Finally. Kunoonyereza kwange. Nawe nkutuuse. Era bye nnoonyereza. Tufunyemu amakulu. Omanyi ng'omwana atali wa wano muzudde? Ate ekisinga okwewuunyisa. Buli omu buli muntu bw'adde ataddeko essuubi naddala bino ebyobusika. Nindako. Tongaba nti yebuusa. Naanyumyanga naawe. Yoyo mwennyini. Ajali kati gw'obitegedde otya? Bingudde mu matu gange aga. Tomanyi mukola mawulire kunoonyereza. Mbadde eyo ne mpulira nga maama babyogera mu ddiiro nga omwana atali wano ye Musa era taata we ekiddu. Nze nakugamba Asha
ababagenyi abajja leero senga najja luli taata najja ono simanyi mugundi ng'ensonga ezibaleeta wano ziteekwa okuba nga nsonga za munda nnyo nga wokyulira kati sokoleke ajja ki obutabeera waawa kirabika maama yajja n'olubuto era ndowooza ontegeddemu nze omumanyi naye mu kunoonya amawulire ndi kafulu kwata kisooka Ii mwana wange onyiriridde omukolo wenna olishata bitya bise naye kyoba omanya nze ntandise okuteekateeka buli kimu kiri talatibu senga genda maaso n'okuteekateeka buli kimu kiri kale naye kaakati ogenda sooka onjokyeyo kuba sayidi yange kibulamu senga nkubuulire saawa zino genda maaso na buli kimu kyoba omanyi ogenda gwa mu bintu ogwagudde mu bintu nagudde mu bintu kale nze kanteeketeeke ninze ekiva gy'oli kale senga tuka bulungi senga kale mukwano Oluda wanjira nesimi okuddamu okulabako wano akalabizo lyange apinda baba akomaddi badde nina okujja naye obadde ekituufu ebbanga ddene baba wakoma nga otonnaba na kugenda eri biri ebyagira naye kabbulu maanyi kano manyi ka uniform katonyumira ndowooza n'abalala obalabye mbalabye baba bali shata bitya omanyi twasalawe naleeta ekirowoozo kino twambale uniform tunyume yensonga lwaki olaba nti nange kenyini nkola ki naye nga kyekiriwo tewali baba kati baba ono ye mwami kuwanya waludalekana ye baba ono ye mugwanyi ye baba ise bondambye nti ogenda kujja okundaba oyina kujja naye kati lwendabye omukulu ono ndowoozesa oba bano boosoma nabo se gwe mukulu mugwanya yenze kennyini mukulu mugwanya Sulaiman nga nsanyusa okukulaba nagenze kusanga mukulu Musa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wadde namubuuzizza dda kanziremu mubuuzi sebeera dde uli otya kyetuli bannange yesewo naye abaganda tugamba tebifaanana abirina kituufu baba nze bulijjo bwe mpulira erinnya Mugwanya n'ekikolwa kye yakola nga mmanyi musajja ali awo wa bode wakanyama muwanvu muwaguufu kubanga n'erinnya lyokka bw'oliwulira erinnya Mugwanya si tono si wowe bali emirimu gyewa yesewo wewale kusiima byonna nabiwulira byonna baabimbuulira bulungi nnyo bye wakola era siyinza kuddamu nti oba ekyoba ki naye bulijjo neesunga ekintu eki kulabako si gwe wekka oda yaŋŋamba namukulu wange wayita Musa ayagala okulabako ayamba kweri nga nze ani ne mugamba kale njafuna olunaku nzije mbe tumulabeko nnyo kale neewunyisizza kati nno nze ono mwanyinazi ogeze noŋŋamba nzija naye nyina gwe nzija naye zinga mmanyi ojja oba na muntu mukwano gwo era bwe mulabye ndowoozezza oba be bano boosoma nabo oba booli nabo ku kampasi banna egwe Mugwanya nga yenze kennyini nnyini kati nno mukulu Mugwanya nsaba ow'ekitiibwa Allah jalla waala akuwa obulungi mu ekyo kye wakola kubanga abantu abalinga ggwe tebakyasangika ddala kankubuulire ensangi zino guno omulembe osanga omuntu nga buli omu akola kimukwatako kyovulaba ensi egenze ekaddiwa abantu buli omu akola bibye naye bw'obanga oyinamu akatima akasobola okugamba nti okola ekikolwa nga kyewakola Allahu akbar kale ni musiimu nnyo nange ni musiimu okwaliza ewamu nti
si buli omuntu amunaye asiima. Abantu omuyinza omukola ekinowooza nti gwe kyokoze nti kya ttendo oba kirungi eri abantu, emusanyufu nange okuba nti musiima asiima. Tuli basiimu nnyo. Kuba nagende wa mukadde bwe namussayo mukadde teyaliiyo. Bwenaddayo okulaba ku Walda nensangayo maama. Maama yali musanyufu nnyo, alhamdulillah, yali musanyufu nnyo, yasiima nnyo. Oyo maama Musa bw'atyo. Oyo yasanyukira buli omu. Yasanyuka n'embeera nalinga ali ewaka alabe ku maama wange azaala. Yasanyuka nnyo bambi mukadde. Ate bwe kindeese ne nkusanga naawe naye nange oli musanyufu. Neyanzanga okunsiima. Era mugwanya kino okukakasa. Nga kugamba bw'ofuukidde ddala omuntu wa famire kuba ogira n'ogambe ogenda n'otulambula nabo. Kati tukubanya nayo naawe ekintu eki twaleka ewamu. Oluganda olwo tukugamba tulutongoleze ddala nti ofuuse wa munju naffe tukukaawa omunju sayidire. Kituufu. Famire eno neno nga tuli waaki. Sikinambuzibu mujja kujja nja baaniriza naye mbadde nsaba ekintu eki. Walda kansooke ntwale Walda abalabeko woba nga temukito kinambuzibu. Then bw'omunaaba mujja mwonna yajja bakola ki? Yajja tukulemu. Sebo. Okusaba ko kulungi nnyo era sebo oyanirizibwa ewaka. Era naffe tuli beetegefu okujja ewamu. Ddala neyanze kuba nti nawe nkulu Musa. Omuntu wangusobola okulaba onyaniriza ate n'osanyuka n'osiima n'okujjako ewaffe. Sikinambuzibu. Weewaawo. Sebo. Naye ffe tulinze lunaku olwo. Inshaallah. Lw'onoogamba nti tututekeeyo. Napo lujja kubeerawo. Mukulu mu Rwanda. Sebo oyaniriziddwa. Yesebo. Kale mbuuza. Amiina ya Rabbi. Kangenda atengira mpeereza. Kale mukama wange. Yesebo. Kale Walda. Omugenyi muntwalire anti ab'ebidduka tebabawereke. Kale. Hanani. Wanje. Kale nina kyenkusaba. Kiki mulungi? Hanani. Layani mwasonyiwe. Wanje. Layani muondekeri. Olaba kati bwe gy'otambulira ku university osobola ofuna omusajja naye kati nze sitambula ono nafunawo Layani. Mulungi. Obijjawa nti nze ne Layani tulina enkolagana. Oli Layani mutabani wange. Kyogamba nze ndi mwana omuto sira abantu beeyagala era saawula nti kati ono Layani yeeyagala ne Hanani. Simanyi by'olaba naye ng'ate nze sina nkolagana na Layani ng'oggyeko okuba nti mutabani wange. Sina kyenso mulungi. Soka ozimbe. Musajja wo muliko bwogwa. Omanyi nga Layani mpulaninga mutwala wa senga. Ebyaddala. Nze senga yaŋŋamba mulungi wofunanga omusajja alimu ku magezi ategeera. Nywereza ddala tota. Kati ye Layani. Nze wantunula ntabanga ye Layani. Era nina omutwale wa senga amulabe ate n'engeri gy'agenda ofuuka omusika. Mulungi ndi wanywereza ddala. Kati beera mugongo. Omusajja wo muliko bwogwa. Ate nze ne mbayinza okulemesa olulenzi lwo siriimu. Kati gwe twala muntu wo wasengaawo sikulinaako obuzibu. Kankwesiga nani kwekyo. Sikulinaako obuzibu nze nera nti tetulina kiyinza tugatta kirango oggyeko okuba nti mutabani wange. Bwe kibawo ekityanani. Kankwesiga. Gwe beera mugumu ne senga ndowooza omuwa olunaku lw'omutwalira omulenzi. Gwe, aizo. Manji bro. Ai. Omaisa yuli yapuli. Webale kunsabira. Kubanga entebe y'obusika kati njiri mu bwogu. Soboka kiti. Si. Kugambye njiri mu bwogu. Kwa kati gwe yogerera onoga ebyobusika. Nadda bbali. Nobidde bbali. Gwe toyagala ntebe kati resi nikigibeera mu aba. Nene mbera nono gwe mutugisa ne mutugisa twagaze kizuula si mwana wa kitafu. Ani. Baba Musa goga. Oye nyini. Ryan. Kyogamba
bulijjo baba Musa si ye mwana tali wawa. Kyogamba bulijjo gwe okimanyi. Bingi bye tumanyi bakusiika. Gwe nomanyi ekintu kinene olw'ekitono nga tongamba. Asinoze mbadde nkimanyi. Naye ebyo byonna gwe oba obimanyi oba ki oba ki bidde wabbali naye kati nze. Nkulaba. Naye asima bro gwe nze sikuyinaako busi. Ni mwami wange. Mbadde nina kyenteesa. Ki? Olaba otya? Singa osaba maama n'ova mu nnyumba ennene n'odda eri mu boys quarter. Kubanga nze ndaba ebintu bino bye tukola maama tujja musiiga obuko. Wandisabye n'akuwa eri boys quarter. Ate n'engeri gy'oli nti gwe musika n'obeera nga weetongedde nga weetengeredde. Mulungi ebyo ebintu by'oyogera ebigambo byandiba ebituufu naye si gwe muntu omutuufu okubingamba kubanga nsigama nkoti gwe oli mukyala wange era simanyi lwaki oyogera bwoti. Ate n'ekyokubiri nze bwe mba n'omuntu ng'oba nandyagadde abeere mukyala wange si gwe gwe ndaba nti osobola okubeera mukyala wange. Kati oyinza otya okuva eri n'oŋŋamba nti nga bwe ngenda osiiga maama omuko nze gwe okuba mukyala wange. Layani, ebintu byonna by'okola bikole ng'omanyi nti ebintu bye nkugambye byonna bituufu. Kisobolokera ku makya maama n'afuna obuko nga gwe obuleese nga buva ku ggwe nange. Mulungi nkulabula kuno kulabula bw'obeera nga tosobola kufunayo musajja mulala nze ebibyo sibiriimu. Kakati ensonga ziri bbiri. Sooka tugenda ffenna ku kampasi oba ekyokubiri mbadde njagala mumbulire mwasalawo mutya ku bisi kuba mwakonfaminga dates mumpe ne ku deposit tutandika okukola. Okay. Kati esooka I think tugenda genda ffenna kubanga era osanze bye tubadde twogerako ne Hanan. Then ey'okubiri sinza asalawo okusalawo tekuli mu mikono gyange kubanga nanyini mikolo nange mbadde mugambamuuko aleete ku ssente tukole tutandike okuteekateeka naye nga ndaba ambuzaabuza bubuzaabuza. Naye nze mbadde ngamba tulinde bise you wait for her final words kubanga ye ng'omuntu amanyi kyayagala then to add on that amanyi bwe baateesa ne bbaawe. So kati ngamba tumulinde akuwe final words then akuwe ne go ahead. Kyogerako nkitegeera but obuzibu bwe buli nti nnyinza omuteeka ku lisiti ate emikolo like dates naazongezaayo nga nyina be nateeka ku pending okimanyi season gye tulimu ya mikolo. Naye era still the person we are talking about kuba kati nze Neri mumanyiko akatono simulabamu sirabawo possibility ya kukyusa dates ate ne confidence bise gyayogeza ne seriousness tewali possibility ya kukyusa dates just bayinza okuba balina ebibakuttemu bye bamaliriza oba program ze bongeramu naye nga tewaliwo nnyo chance ya kukyusa dates. Okay, kakati ndowooza nja kuwulira ekiva eri bise then tulabe ekiddako. Awulinda final words ze yagenda okuwa go ahead n'ekyo tambuliraho. Kale woda kansooke ndabe bise then gye tugende bwezi. Kale gyali eyo. Kale. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. The world
what wasn't his to take, left us with nothing but hearts that ache. My own son's spirit won't betray. In his eyes the dawn of a new day, in the fields where memories play.